I'm challenging ababaka ba parliament, abo opposition, okuvayo babuulire bannayuganda amazima. Nti mu parliament eyo gye bali, buli kiyita, ne bwe baba basazeewo batya, kiri mu feva za Museveni, oba bagaanye oba bakkiriza. Tewaliyo kintu kisobola kuyita nga Museveni takikkiriza. Ate tewaliwo kisobola kugaana kuyita nga Museveni akkiriza. Vaayo gwe memba wa parliament owa opposition moje mwena mukigambe bannayuganda nti ddala kituufu be balina okusituka beerwaneko temuyina kye musobola kukola mu parliament awo okujjako okulabisa naye temusobola kukyogera manyi lwaki temusobola kubanga mansita wammwe abagamba musigalenga muwa abantu essuubi nti muli wano mubalwanirira. Era the moment bannayuganda bwe basituka okwerwanirira mwe muba blokinga mwe mubalwanyisa ndowooza olaba ne bampuuga bye bakola. Museveni abaagala muwa bannayuganda essuubi nti tuli wano tugenda balwanirira y'ensonga lwaki muwoza tugenda kuteekawo nnyo embeera nga ffe ababaka ba palamenti okulaba nga bino tubigaana bannayuganda oba omwebasa bwebasa. Obo yagala yebake. Kubanga mukama wammwe, master wammwe bwabagamba. I'm challenging you. Wallahi, abasobola vayo tebasobola wera waddabata. Okubulira bannayuganda amazima. Nti ddala kituufu. Ekintu kiyina kudda mu bannayuganda okwerwanako. Tetusobola kukozesa mateeka Museveni ge yawamba. Okulwanyisa Museveni. Tegasobola. Tegasobola. Naye mubeerawo ne mulimba limba ne mwebuzaabuza ne mwebuzaabuza ne mwebuzaabuza ne mwebuzaabuza ne muwa bannayuganda essuubi mubaka mu fayiro muyambala amakooti mwogera oluzungu lungi mulimba limba abantu mufeeyo mubagambe nti tamulimiti simanyi kisanja simanyi biki biki byonna byayita mu palamenti ng'ate bannayuganda tebabyagala. Eddwaliro lyerubowa. Buli lunaku buli mwaka muteekako obutitimbe n'obutitimbe n'obutitimbe bwa ddwaliro lya Lubowa naye liinawo eriseguka tebiyitira mu palamenti. Museveni asaasaanya biliyoni bbiri kumpi mu miliyoni lusanvu buli lunaku mu state ya usiwoka teziyita mu palamenti ziyiteyo wammwe aba opposition mujje temuwa bantu ssuubi litaliyo kubanga Museveni yaayagala asigale nga bannayuganda beebase balina gwe baawa okubalwanirira. Shegede. Uganda ye ino lugudo lusinge bei munsi yonna. Yonna byaveyo mu parliamenti. Mwali mulondodde ku sente engeri esansanya ya sente zemuyisa. Nebiguka. Mwina che mwali muwangudde. Buli kiyita mu parliamenti eyo. Kiyita nga kiri mu feva za Museveni. Neka yali badde nga atuwaayo. Ye yasalawo na kati katubaweyo kano. Muve mu kulimba bannayuganda. Abannayuganda mujje mubazuukuse mubagambe bannange nti buli mubaka genda ku kitundu kyo ofuneyo abantu kikumi kyokka ffe tetuba tutukubanja nti bannange nti ye buli omu mu constituency ye njogera ku opposition aba bayagala eggwanga lyabwe nga we mugamba we mulimba bannayuganda nti eggwanga mulyagala nnyo era mwagenda kulwanyisa mu mpembe yawamba eggwanga lyammwe nti ye mujje mubagambe nti ddala kituufu tokwate ssuubi n'olinteekamu. Teriyo kisobola kuyita okujjako gwe munayuganda okusituka okwerwanako. I'm challenging you the internet njiveko. Muveeyo mukyogere kubanga ge mazima. Teri atakimanya ekyo. Ne bannayuganda musigala mubeebasa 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 mubeebasa. Buli awatuuka w'akaseera nga kanyigiriza Museveni tukwata bayinokyola sobanoonya mubeera nowhere to be seen. Temulabikako. Kati saawa zino mpuuga huyo yetisse ebitereke. Abiyingiza parliamenti biyite ate mwera mukyawa abalonzi bammwe ssuubi nti atulinayo mubaka waffe gundi bajja bigaana nga we mwagaana biki mbuulirayo kimu kye mugamba nti kino twakigaana tewali okujja kuwuddisa bannayuganda ne mwefuula muyina mansita y'omu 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 mulekerawo okutulimba temukoze kimala temulimba nsi. Mujje mubuulire bannayuganda nti munnange mulaba nti bwe muteefeeko ffe wano tewali kayiriwo
Munda Uganda akitegeera akiteeke ne mutwe gwe ndi ddala ekituufu eri mu parliament tewaliyo ki subi lyonna.